Tukaniriza ya Celebrity Jazz banange agatalinda agakaggwawo kati kati nga gakyayokya omukyala Chosen Becky finally bamusabye obufumbo bambi bamunaazizaako amaziga naye ng'omwami yamusabye obufumbo bamuyita Abdu Ssekajja ng'ono agambibwa okuba nti yabadde nga cameraman we ate nga ye driver we oluvannyuma ebintu obutagenda bulungi ne Dictator Amir omwami ono yadda mu nsonga naye nga congra congra baby girl tukwagalisa obufumbo obw'essanyu. Leka Maria akabe yabimanyiire ebintu bino. Maria biraba alaba ddagala. Naye mukwano Tecno Infinix Kabiriiti. Sangulamu content oyo. Microphone. Alina iPhone, Samsung. Eh. Gwaba akozesa omuti. Kale katulire ebigambo bino. Hi, my love. I'm out of words, but I would like to say, will you be my wife? Will you marry me? Will you be my forever? Musirike! Katuulire Becky bw'addamu awagenda omugambira ye kankuwe kano. I will always, even when I die. Katonda wange amugambe ne bw'anaafa Shemu kikulekawa Shemu Shemu atawasa kikulekawa kati Shemu atawasa kikulekawa Shemu Shemu atawasa kuwasa kikulekawa Sekajja tagala kuwasa kibalekawa Salimoni atagala kuwasa Problem kibalekawa atagala kuwasa kikutagala gwe kiwe yawasa. Sijja kikulekawo atagala kuwasa. Muveeko ku byaliko bya ddala. Atuulire ebira. Omwana wange Becky okusinga ennyo okutuzaamu ekitiibwa okutuyita abantu bangi oluusi kino tebakikola oba abaana bangi naye nebaza Katonda olwa mutabani wange Kaddu ne muwala wange Becky olw'okutusaamu ekitiibwa. Mmanyi nti eddaala erisooka lino ddungi nnyo liraga ekigenda okujja mu maaso era Katonda aweebwa ekitiibwa. Bambi mbasabira omukisa gwa Katonda. Katonda atuula mu ggulu olugendo luno lwe batandika nga balutandika omwoyo wa Katonda obeere wamu nabo era Mukama kino kye bakoze n'abalala bakikole naye olugendo luno lwongere okugulumiza. Mukama twesunga okulaba olugendo luno nga batuuse mukolo bazze ewange era ng'olugendo luno lutambula lugenda mu maaso. Ekitiibwa n'ettendo Mukama mbikuddiza. Kano kabonero kakulu nnyo omwoyo omutukuvu ku lwange bakussizaamu ekitiibwa ate nange ne bansizaamu ekitiibwa nga taata. Nsaba obawe omukisa era olugendo luno lubabeerere olulungi ne bano bafaani baabwe bonna abali wano Katonda obawe omukisa era kino waba watannakikola Mukama akigabaneko naye akikole mu Kristo Yesu mwensabidde. Amiina. Amiina. Taata tufune ekifaananyi wano. Ne maama naye agala kutuwasa. Maama naye muwe alina obubaka. Muwe. Birthday girl maama kulika birthday.